Teyengo omukulu Bobiwine akyeyongeredde ddala okweriisa enkuuli olwa nnatti z'atadde ku jeno y'oweritibwa bulwa Museveni. Kyaddaaki ye Museveni okuvaayo ate mwattu n'asasula abayizi oba bayite ba student ab'amasomero batambule ku nguudo nga patrol zibakulembedde okwekalakaasa. Kino Bobiwine avuddeyo n'akivumirira era n'alangirira olutalo oluddako. Kuprogen Media ate mwattu n'agamba video sooka nga n'ogilikinga ate ne tusuba ng'ate tweyongerayo n'ogiwulira mpaka lweggwako olwo n'okomentinga endowooza yo. Kafuluka nsumbuwamuko katono naye mwattuffe twewaayo kubanga ate tukuweereza nsonga ziba za mawulire naye ng'abali wali e Jordan e Dubai e Qatar ndowooza story mwagiwulidde gye nabawadde abaana abali saidi za wali mu UAE babagambye okutandika okuddayo omwezi ogujja ate mwattu mulina bbaamu ekitono nnyo omusimbi gwa bukadde butaano mu emitwalo nga 3 n'ezigwamu ate olina okubeera ne contract of good conduct olina okuba n'ekyo ekipapula. So byebyo abaana baffe Justin badde enjala bajjukiza omanyi abamu temutera beera ku projani mwewunza ng'ate nabagamba buli luvannyuma lwa ssaawa emu bateerayo eggulire. So ekyo nkiyisizzaawo mukimanye oba tewaki Obate wakitegedde yitamu mu projani ojja kubanga story eyo giraba. Naye nga ensonga ez'omukulu Bobiwine kyaddaaki mu bukambwe obw'ekitalo ate mwattu avuddeyo nabanga alayirira jeno y'oweritibwa bulwa Museveni nti newoneekwata ku bisubi mwattu ojja kugenda ate newoneekwata ku bisubi abazungu bakutegedde ate newoneekwata ku bisubi togenda kubaako ngeri gy'osimamu ago mafuta olw'ensonga nti kyaddaaki omukulu tibwabula olunaku olw'eggulo yakawanga mudde we yatiisizza ate bannayuganda naddala abazadde abalina abaana baabwe ku masomero abaana ate we beesozze ekkubo nga bava wali ekololo Independence Grounds abaana ne batandika okumakinga n'ebipande ng'ate mwattu oyinza okubaawo ng'ate bino ebipande tebamanyina kye bitegeeza eby'amafuta nga buli omu asitudde ekipande ekiraga obutali bumativu obwa EU okuyingirira ensonga z'amafuta. Ekibuzo ekyabadde mu ddiiro twalowoozezza nti ati buhabulwa okuva lwe yavaayo mu bukambwe obw'ekitalo n'agamba banabazungu bato tebalina kye bayinza mugamba ku nsonga zino ez'amafuta twali tumanyi ate mwattu agendagenda mu maaso abyekolere n'ekirabika ate yandibanga ayina obuyambi bwe yeetaagira ddala okuva mu bazungu eno olaba atuuse okupangisa abaana okutandika okwekalakaasa ate y'omukulu Bobiwine n'avaayo n'agamba nti the only time protests are allowed in Uganda is when they are sponsored. Ntebi ebimu ku biseera we bakkiririza okwekalakaasa n'okulaga obutali bumativu kwe kubanga ate mwattu omukulu tibwabulwa ebintu bino abitaddemu ssente ate ng'abipanze bulungi. N'agamba olunaku olwasembayo twalaba omukulu Abela Kandiho bwe bamuteekako envumbo obutadda mu America obutadda mukola mirimu gimu naddala outside Uganda kigambibwa okuba nti tujjukira abantu baava ne beekalakaasa bwebamuggyeko envumbo ezo nga bonna bali protected by security ndowooza owulira. Omukulu Bobiwine neyeyongera n'agamba nti now against the EU resolution on human rights violation all other demonstrations are broken with impunity. N'agamba okwekalakaasa okulala naddala ku bino eby'okutyobola eddembe ly'obuntu teryasobola nakukkiriza bboyi tosobola kusala kigere mu site nga waliwo okwekalakaasa emboke bamba okoti ya gaaso wa buli kala baba bamugyeyo dda bino byonna ate mwatubirabisa tibuhabura kubanga naye akimanyi saa zino Bobiwine wavaayo n'agenda ku kkubo n'abagamba nti mumanyi bannayuganda abaagala mujje tusooke twekalakaase ku bigenda mu maaso naddala ku nsonga z'okubuzaawo bannayuganda. Oyinza owulira ensasagge mu kibuga Kampala wano oyinza okulaba olutalo buli kika ky'amagye buli kika buli komanda buli unit mwattu evaayo esobole okubanga ate esumulula ku mbooko naddala ku bantu abaline Bobiwine. Naye nga byebyo omukulu Bobiwine byavuddeyo n'ayogera mu bukambwe obw'ekitalo n'agamba nti if only they would allow one demonstration to go on against the impunity and misrule of the regime they would see how Ugandans in millions show up but eventually the people will rise and the people will win. So byebimu ku bigambo by'omukulu
mukulu Bobiwine nenga fetulinze tulabe ate echi echiva side yeyo tibwabula yeyongedde okusasula ba student ate bongere egumba monsonga ye amafuta agali agechama kati alabye bintu bize kubikukuju atandise okuteekamu abataina biberamu nenga ate wano wekuba abasomesa wabeekalakaasa obutasomesa nga baagala omusimbi gwabwe tulabanga yoko student nomu avaayo okwekalakaasa liking a comment ne fulwa numa bye.